Ate no olonda omuchere siganye ne ate mwana ge ne kiki kyendowozeza mu kye tulina okukola kubanga nze ndaba kyetaagisa okugenda keri okola ku mirimu kwate muno ffe tunakola gwakulya buli Twegatte kuba gyeri abakola emirimu. Twegatte kuba li abali eri gwese oba atukolera byonna. Batuwe embuzi, batuwe omuguwa, batuwe ebisubi, batuwe ki, aha, tujja kuswala. Nti tugenenga bukyali. Tugenenga bukyali, tubeereyo ko. Kituufu. Nteseza buli. Toteseza buli. Nkisingako nga wendi muntu mukulu. Ebintu mbiraba ebiswaza. Kati mama nange naye nina mukigamba. Olaba mama, byonna byonna kati bitambula bulungi, buli kimu kitambula. Era okweteekateeka, tugenda kweteekateeka tugende. Kye njagala. Kati nze mbuuza, basenga bo bagende tukalwa kumeka. Basenga? Bannange mwana gw'otamizza ogukazi ogwo gusenga ago. Bannange. Kati mama. Ate ombuuza kati basenga. Nze mmanyi. Nze genda obaleeta. Nze genda obapakira. Omukote bakumanyi. Siya, nawe ndekesa n'ogukazi. Ndoja mama oyaba, simanyi lwaki. Si kutegeera. Simanyi lwaki buli lwe njogera ku basenga abo babataata nga onyiiga ng'ovako wali. Sinyiiga lwa bubi. Naye kwegamba naawe oba ntamizza. Oba ntamizza nnyo. Nze simanyi oba banajja oba tebajja. Oba najja nga bajja. Ne batajje nga balekayo. Naye mama kituufu kiki? Bataata banajja mu mukolo guno oba tebajja kuba. Bajja kujja baana babaagala. Nze sigenda baweeka. Kaakati mama nkugamba ekigambo kino. Basenga baba tebagiwo nze ab'ekika kyange. Sigenda kubyambala bikadali byamu. Be bagenda omukusiba. Sijja kubyambala. Ojja kubyambala. Ojja kubyambala. Kati nze mmanyi ebyabwe. Tebamanyi mukolo. Lwaki tebajja? Nze mama wo siriwo. Ne mama kati simanye. Nze mama wo, nze tata wo, nze buli kimu. Simanye. Ontamizza okukazi okwo bannange naaki. Kaaka kati olwo nsinduke ngenda ate ninyama ato ngende manyone. Bye bamanyi. Oba banajja. Oba tebajja nga balekayo. Kati mama nkugamba ekigambo kino. Nkisenga ne taata we banaaba tebajja wano mugenda kufuna omugole omulala. Namzala ncha. Mujja kufuna omugole omulala jjo byamba mama. Sigenda kufumbi. Koma. Kya kwatule wano. Koma watu ule wano naaki koma wo. Ate oyo mwana bw'anyiiga bayogera ekigambo bannange takiddamu. Kati olwanyiize ayinza okumala ebbanga kitanyega n'omukolo n'aguzira. Ate bannange kandabe. Ate nagenda n'ennyiga ndowooza amasimu gogwaba abantu ndowooza naye ngaggyamu muno olw'obusungu. Bannange nnabuggyamu nandibadde nze kennyini neekuba engalike nti ate kaakati mukomeewo. Naziggyamu. Oba banajja, oba tebajje, be banamanya, oba yagala yabakubi. Nga nze nvulunguta nantyo, ate omwana mubajjeeko, ate kati mubaddiza. Naye senga bino bigezaako madiba nawe. Ate biki? Senga toyinza kikkiriza nti mulamu yangambye. Ngende ku mulimu gwange nze nsabe liivu. Ennaku zino zonna ezisigaddeyo. Mutubere wakambe ku mulimo gwange siddamu kukola nga tuli wano twebugira naaki. Nze ddala ngende ngambe mukama wange ndeke omulimo gwange okukola. Sawa yagambye ayagala okuva ku mukulu owaka ye mwennyininyini atukulembera. Mpaka ku muntu w'omunda. Asembayo boto. Ffenna nga tukola twebugira yo mmese. Nze nsabe liivu ku mulimo gwange lw'eyo mmese. Olwo nakalaba emikolo. Akute bintu abyoze webigenda kakafufu abiddemu ennyumba buli kimu tewali kutula tewali kuuma tewali kulya tewali kusa kubanga twebugira naaki nze senga siri mwetefutefu kulewo kuva ku mulimo gwange kati nze ngende ngambe ntya mukama wange mbugenda kutula sima ebyo mulamu bye yagambye ti muganda waagenda kula mukolo muli bizi senga sina bwa bizi bwe ngenda kubeerako mpaka mukolo ogunaatuukira buli kimu ayagala nga buli muntu alina kyakutte. Kasenga oliabo okkiriza. Nzikiriza era naawe bugenda kukikola. Liivu ogenda gisala tukole buli kimu nga bw'akyagala
In fact, even stop. Even stop it to be able to call it with Chimura Bachaga. What's taking it? Omuganda government chose. It's ours no real in some good joy. I got look sick to be in the congregation. So cut to him could sick. Chetugenda okungula mu maaso. Kitegeera bulungi. Kati buli kimu nga bwe bakyagala bwe tugenda okikola. Basanyuke. Tubasanyuse. Tujja babeererawo. Manyi bagamba nti totta kimu. Tujja babukuta. Abatuteka musente beba tinazi beauty clinic ekola ku nsoso omukyalo oli eyo wetaaga okutereza skini yo skini yakwononeka kubambi oyagala kweruka kufuka muzungu waliwa kataketake oyagala ka chocolate waliwa black waliwesiga ku bizigo nebikwonona oyagala kudda mu nsoso lwo obugalo bwagaana okuterera bwasirira tinazi beauty clinic bakola delivery mu nsi yonna oli landani oli amerika oli kata oli take oli mbuwalabu eno mbayindi oli india oli kalangala mu bizinga byesese oba vatican eri mbapatiri choyagala chikutukako enamba eri 0702 591410 oba 0772 06 2509 ngo tuse kumukugu tina.